Ku celebrity track tulabe essaawa zino n'egyosina mukubanda otulaba amawulire agali mu ggwanga si malungi bw'olaba nga nzijidde mu ttooni eno ng'omanya nti emboozi gye tugenda okukola si ya ssanyu nga bwe tuli okubayitira amawulire ag'essanyu olunaku olweggulo lwazibidde olwa amawulire agabutikidde social media ag'omwami eyakola omukolo mu kitundu kya wano tuli mugolo mugombolola y'enkozi wendi wano side za wano abamanyi kayabwe connecting abuwama ngunaatira ndowooza okutuukira ddala mu lwereere naye unawo okyamiraawo n'ojja we bayitawo golo mugombolola y'enkozi wetuli olunaku olwaleero we waali omukolo gwa mwana mulenzi abangi gwa mwalabye ku TV gwe mwalabye ku social media temwagulabirawo mu kusooka n'olw'amawulire agagiddeko mwagulabye omwami yagudde mu nnyanja oluvannyuma lw'okuba ng'agenze ku Matchstone Falls okuba ne munne omukyala nga bakakola omukolo gw'amenya ebitooke mu kitundu kino wendi nga bw'otunula kino ekibangirizi ekinene bwe kiti omukolo nga bw'ogulaba we gwali gutudde omukolo we gwali gutudde essaawa zino nga bw'olabawo amawulire agaguddewo omukulu oluvannyuma lw'okugwa mu nnyanja ng'agenze ku honeymoon n'agenze n'amukyala n'abaana muzaamu ng'omanyi omukolo bwe guggwa wawo gye bayita honeymoon wano we tuli maka ga jjajjaawe nga bwe twabategeeza mu kusooka wali ku makya ku sho maka ga jjajjaawe era waali omukolo tewana kuyita kabanga kanene nnyo abadde ssanyu ate waliwo ennaku sijja kulambulula bingi nnyo bwe mutunula mu video ey'omukolo bwe yali mwalimu omwami yali BestMan w'omwami okulunaku olwo yayinza okumanya ebisinga ebikwata ku mwami oyo at least omuntu watukira okubeera BestMan ebimu at least ebitono tunajja kuba abimanyiko era ali mu mbeera ki we tuli bw'olaba nti entegeka zigenda mu maaso okulabika nti omubiri gw'omugenzi amawulire agaakagwawo nti omubiri gw'omugenzi gumaze ne gulabika so olaba entegeka ezigenda mu maaso n'abasimentana bagenda mu maaso kwegamba nti emirimu gyonna olw'okwagala kw'abantu okwagala omugenzi abantu bajjumbidde batuuse mu budde we bali okulabika nti bakubagiza famire kanjogereko ne BestMan yali BestMan ku mukolo ogwo ekirungi tubadde basanyu nnyo okulabika nti mufuna ate gwe tutuukiddeko atubuuzeeko taata gye bali kale sebunamunamunaba abatulaba nsanyuse nnyo okwogerako nammwe ate n'okuba nti nno njogerako nammwe abazze olwaleero amannya nze ekyeyo ne John Bosco ndi wakuno ndi wa famire eno era ndi mutuuze wano ewowe ku kitundu kino kwembeera omugenzi eyafudde omumanyi otya omuyita otya ng'ogyeko okubagamba nti mbaze omumalambulula nti gwe wali BestMan tuvira ddala bikimanyi nti bwabanga mukulidde ku kyalo kyekimu mwinako engeri gye mweyitamu etubatandikira yes bafamire tuli bangi omugenzi ekisooka ddala ndi wa famire ye kubanga abeera kojja wange ate mange anzaala abasenga bwe kuba bazaalibwa wano bombi bazaalibwa wano taatawe ne maama wange awo nno omugenzi oyo kyemumanyiko abafamire tuli bangi famire engazi kubanga olaba ayina baganda be ayina naffe naye yasalawo walonde nze mbeere BestMan we kumukolo gwe ogw'ekitiibwa gw'ekijjukizo olwakugamba atya nti omukolo yakugamba ddi nti n'omukolo gwe njagala obeere BestMan wange waliwo moment seezo yali bweru era gyabadde yasanga emiteekateeka zigenda mu maaso ku mukolo gwennyini kuba ffe twaliwo wano nga tuteekateeka naye mawulire twasooka gatandikako oli agemba g'emabega naye waayita akaseera nali ndi awo nga tuli mu nteekateeka tutandise ebisookerwako nkiiko z'abantu bataano basatu abafamire nankubira essimu nanga nti Bosco nina omukolo nina embaga ndowooza ogimanyiko kunze nyimanyiko timadde nsaba gw'oba obeera BestMan okwabadde akosa olulimi bambi
olw'ekigunju funyo olu tandika omuntu bulungi nnyo namusaba sikubuukira newankubadde abadde alina ssente ennyingi okamala nkugambye gw'oba obeera naye ante nkusaba obeere besimaani wange nti nkuwaddemu akaseera okirowoozeeko yes bw'olaba bw'onalaba kigize onanzirira owulira otya olwo nga maze okikuga nawulira essanyu kuba tubafame tuli bangi tuli bangi naye bw'asalawo okulonda kyeyune abeere BestMan we ofcourse yalina abaganda be bamuddako nakinaki naye nge nasanyuka era waita akaseera ne muganda ntye mukama wange sebo nzikiriza nzikiriza mbeere esebo awo emikolo nga gitandika kuntegeka zitandika zonna akomawo ddi weyagambira ali mu ggwanga ano weyagambira ali bweru kubanga ya nkubira kukubiza simu straight sina kyekyali na kya WhatsApp nti naki ziba audio yangwira kukuza omukulu amaze ebbanga kyebwere omukulu amaze kabanga kanene ko kubanga yava wano ndoza mu mwaka gwa 2003 wendoza yandoda avawo nga 2002 sijjukira mu nga 2002 December oba 2003 so abadde ya myaka kumpi abiri nga ali bweru mira abaana bonna abazaalidde bweru kose nabadde atera okujja natulambula ate naddayo amaze akaseera akawerako olwo emikolo gituuse olunaku olw'embaga lutuuse buli kimu mukitegese bulungi BestMan wetegese bulungi nga temunaba kusimbula wabawo momenti zemusooka okunyumyamu biki bimwayogerako wabawo akatengo wabawo okutya mukolo wewaba oba obimanyi naye mbamukiri mikono tujatandika na kumbaga gweno tunuliambaga na yetu twasoka kwa kuchala kubanga byajja byaino kwa kuangua muko twasoka mu kuchala kulokusa tu ne tugenda kwanjula ne ate kuloku mukaga ate tuvanyima ro mukago lwali ruddako nga yembaga ikigeza bino bibadde mu like mu 2 weeks no biri byali mu week eri then about okwala kwando dongo about 3 weeks kubanga kyali mu week eri kati olwaleero lwe tuweza 2 weeks lwetugendo enkyalo tugendo omugalamiza lwetuweza weeks ebbiri okuva etwava ku mukolo gw'embaga kubembaga yaliwo wano Saturday nga mukaaga ate tumugalamiza enkyangamu yes nali BestMan kuva ku kukyala kyala twagenda batono abantu nga 10 yes nembera BestMan we kwanjulwa ate nembera BestMan we ku mbaga bintu binyo bitubadde twogera ng'abantu kuba mutu watuge kwesiga mbutufa aba kwesize mukaseera ke mmaze kufayo mwatandika emikolo gyonna gino moments zijojukira zemubaddemu zemusheyalinze nga waliwo ebirala ebirilayita ekisookera ddala nze mulaba mu bye tubadde twogera ng'olaba nti muntu ayagala ennyo abantu era nga tugesanaga nti banaye abantu bano simanyi kyakubakolera mutufu akasembayo twali twogera ng'alina ekirowoozo nti singa amaliriza bino ebimukola naddayo ng'alowooza okukola charity ekibiina kya charity okuyamba abantu b'okukitundu mutufu baabantu baali basaba baali bamusabye mbu abateekerewo essomero naye nnaŋŋamba ta bosika essomero lino ezzibu lya kumanaginga yali alisobola nokati nga yatunuulira kumanaginga nti kubanga lyetaaga addukanya lyetaaga ki naye bonganaga nti kyetaaga charity kubanga tutaaga ekibiina ekiyinza okuyamba abantu obaana okubayambako obaana okusoma abaana ki kati bambi ng'olaba omutima ogwo bw'oba oshyalingako naye agulina oguyamba ennyo abantu era kyabaddazaako akaseera ako wetwalaba mukolo ng'omusajja musanyufu mwenna abali ku mukolo muli basanyufu kyanjawulo ki ekyaliwo ku olwo ekyaba kyamula ne musanyuka ne muselebratinga obulamu omu ekisookera ddala nze kyenyinza okukkiriza nti omukulu oyo abantu be yatiika obuvunaanyizibwa nga tali wano ebintu nga bwe yabitegeka bwe yasanga babikoze kubanga abantu bangi nnyo babeere bweru eyo n'atuma omuntu nkolera kino nkolera kino asanga nga byawukanye kukyalowooza naye nga bwe yabirowooza bwe yabirina ne bwe yabiteekateeka ne bwe yali abisuubira bwe yabisanga olunsi n'okusingako kati ekyo bwe nali njogera naye ng'olaba kimusanyusa nnyo ekyokubiri abantu engeri gye bamwagalamu
kubanga twabanga n'enkiiko wano eziteekateeka buli lwa Sande eziteekateeka omukolo naye nga olukiiko lutuulamu abantu abasukka 2500 kumpi mbaga namba ya muntu mulala meeting eze kuteekateeka of course nga obutambi tubukwata tumuweereza nga musanyufu nnyo eri abantu kati ekyo nga mumuweereza meeting yes nga bwe zitambula obutambi bw'abantu nga batudde ne bwe yajja ku mukolo abantu be yasangawo mu butufu abantu be twalina ku mukolo tetwabasuubira twatwekeddetekedde abantu 12,500 era itente nene egitwagira ne tutuuka ku lwokutaano omuntu eyali wano ku kasiki nekituwa ekifaananyi nti ekinaaba enkya ku mbaga tetujja kimanejinga so ne tuteekawo ne twateekawo tents endala 12 omukolo gwali wano ogwa tenti enene mega ne twongerayo tents endala 12 wano of course waliwo endala ennene eya church lwali tugiteeza nti church etumala betuva mu church wano tudde wali naye twayongerako endala ezeetoloola endala obutono nga bwobulaba 12 naye bwe tujja nga tuva tuzze tuyingidde tugattibwe mu misa na kina ki tetunatuka ku reception of course yali wano nga tuzze wali mu church kind of a church kwa twagiteeka wali wano waka ne tusanga omuntu atudde wali nga bambali eyo mu biti mu mwanyi nga tetunatuuka wano mu butufu nayasanyuka ng'abantu bangi bajjumbidde omukologo bwe twatuuka okuyingira mu reception nejjula neebooga abantu abaali wano ebweru nga basinga abaali wano emirundi ng'esatu abantu be mwali mu planning ddewa nga batono nnyo ku baana ng'abali ebweru era twawulizibwa JJ yali akola wano n'ateekawo screens ne of course nga abantu nenga batudde comfortable bagoberera omukolo nwa kubadde bali ku screen tebali eri tebala Omugole live nenga nga basanyufu so eche abantu eche bamwagala eche bamulaga ku mwagala nenga eche bamwagala mu yaitaweza kuja kwa smile yaitaweza kuja kubanga yengo omuntu of course msajja msanyufu aina smile ye na chi abadde msanyufu all the time jiranga tuweza kuloza anti anyize kuja keche chinene nnyo kyolooza amawulire gano agaguddewo wiiki eno gakusanzeewa era kyajja kitya okutuuka kwe gwengomu yes amawulire gano mu butuufu saagasuubira naye nali mvuze nali mmorokawo nga ndi waka ku kyalo ntudde mukagondi muka community awo ne muka community nali mvuze mmoroka nga ndi omu ndina abantu kwa nalingira kutuuka kufuna ka kulya kufuna ka kati simu yange nalingi ngitadde mu flight mode kubanga nalingi charginga nkosa power bank mu motoka nga charginga ngatena bade bintu wanyane soka nzi cheka mu flight mode nga njaji jja kuluvanyu kati nindi za motoka nentula kati mbandi awo olina jana nkonkona omukuba kuna nkonkona ku motoka nti wai bosco ebya kuti waliwo akubira namuganda wange Peter tulina ye asembayo ewaka mu family Peter akukubira naye alabika kya kugamba kintu kyagundi nnyo mutima ne gwira likirira ne njiteeka ku lwakiteeka ko sign na messages kujja ne mukubirirawo straight away nanga ati waliwo ekiguddewo ekyo kyali kyalwa yakingamba ku lwokusatu ekiro sawa nge mu kitundu awo zigenda mu bbiri waliwo ekiguddewo konze kinti kojja kwa tumuita kojja abadde ayingira amina abadde ataasa omwana mu mazzi kuba kugenda kwa nali kutegeddeko okugenda ku kwane muno iyambula kwa twayegera naye wano nangamba twalina okulaba bishop ku lwokubiri okumwebaza mwengere twalina okulaba bishop ku lwokubiri okumwebaza ku lwokubiri natuwa sawa 10 katwalina nasoka ka meeting wane waka ngaloza nti wetuva ku meeting agende tulabe bishop ate yagende mwane muno nga musoso kula bishop yes na iyo bude betwabo kwa tano meeting ne kalwamuko ate na inako yaitira nanga ntuma tusabe bishop ba ukiba kisoboka atuongere atuongezeyo tugende ku amia tuwe onako lulala soka gende kwa ne muno mulabe nga gende kwa kati wetayo ga na bishop natunga nti it's okay mujja kujja ku lwo ku Sunday sawa meka sawa 10 era ne njimbule naga eh nasanyuka nyonyo Sunday aho kiba kitu yamanyo planning akubanga mvayo lwa kutano ne ntekateka kwa na nkitegeddeko ane muri yali na ku meka ruliye mabega yali mpanvu mu bali batesitiza nga agenda kuba mpanvu ne olwo kuba nti family I mean mama tata wo Omugole omukyala nafa nefunda muko katnes mukyala na yafa ne yafa yafa mu bibisi butava mu mbaga
Talati. Yafa ku Monday kwenzijukira. Ngatoka ku mukolo. Mukolo wauva ku Saturday. Naendo za ku Monday. Most probably Monday kwenzijukira. Tatomwala nafa. Kati ne chifunza amuko ndo za mplani yabwe. Kati hani munde sikalanga na ku satu. Kuva ku lwa ku satu bavye ku lwa ku tano. Ageze ne family yo na aina abana bana. Abada ku maolero. Yes, abada ku maolero ku Friday. Saturday umulemu yetegeke na chi then Sunday tugende tulabe omusumba ate ku Monday kumacha bakere bagende. So kati bwe kitwe kya tusabwe amuli bigansanga ne mukubira muganda wange nanga ati kakati embera bweti bweri abada taso mwana nagwa maza to mutasa tena mwana nawo na tena surviving kwagamba really na bidawo na kubo mlanga munene nyo abantu bonani bakungana ku moroka bubale oza ntubani ne chikundu chingude kubana si chisubira mukasera ko mutufu mbira lisi nga siroza na ko ndi echo chisobola kutukawo na ye ni ba afuna bamene bangumyane bangubyane bangumyane tu moroka ne bajivugane bante ka ne banzize waka ntusoka ne tutandika okukakana olukutandika to planning ebidda ko kubanga Muli angama nti mweba family. Kakati gwebo kaba wakendo gumira kugwe. Banji nja bandi agadi bagumire kugwe. Mwe ino kutandi kechi dako. So just calm down. Damumbeda mutani kukole mirimu. Nenzi kakana nansasira. Nenzi kakana nansasira. Nenzi kakana. Ada ntandi kukutambuza mirimu. Bolutu kido na kuruwale ilo. Umbiri gumu genzi gumazo kulabika. Yes. Tuwa demu kwela likirida. Mutufu chidi cha agwao ne tukiriza nti omukama Katonda amoyise agudde mu mazzi. Na ye nga kye tulina okukitusaba ennyo Katonda atuyambe omubiri gwe tugufune ate tumuganzike mu nyumba y'olubeerera bantu bamuzikeko ne tukiteeka mu sala ne twegayirira. Oluusi batera okugamba nti muntu aba agudde mu nnyanja nga tanakulabika entegeka bwe zitezina kubanga zigenda mu maaso. Era tezaaliwo. Okuva ku lwokusatu ekiro ne tubeera wano tutuddemu bwe tuddawo na bwe tuddeeri ne tugenda ku lwokuna kati nga wonna tukyalinda kubanga baatandika okunoonya ku lwokusatu ekiro ku lwokuna olunaku lwonaana ekiro ate ku lwokutaano ku makya tubadde tuli awo ne bamugana nankubira essimu nti abaliyo timunange ebintu bikoze eki ky'omukisa wa Katonda atuyambye omwoyo gw'omugenzi omukama tugulabye amino mubiri au utandikide okuteekateeka tumya kino utensi ne tuleeta na kina ki kutegeka nakula n'okuteekateeka abakadde kubaba mzee bano abali wano bambi beyazimbira makaga n'okuteeka embaga eyo kubanga kusinga embaga eyo yagireeta ng'ogyeko okusanyisa abantu be naki naye n'abakadde bano bajajjaffe ababeera wano mwami n'omukyala awula ensi yokakooza abakulu kubanga ebabbulwamu erinnya lye nga batetute okusinga ajirese babeereewo ku mukolo ogwo kuba baite basobola kutambula basobola kugenda bwero kubatambuza kizibu n'ogenda kwekereza yenyini nyini kizibu nakyo kubanga banafu jajja mukyala munafu tavaawo takati okuteekateeka abakulu ababadde alabirira badde mu mbeera ebalaga nti bannanga ekiseera kituuse kakati omuntu afudde mwina okutandika obulamu obulala nakyo kyali kizibu kati mu kaseera ako okubazza mu mbeera kubazza mu mbeera n'okubantu tukatutandise kubanga kizibu nnyo kizibu naye Katonda tusaasidde bagumye bakitegedde kati tulina kusimbula kulaba ate bwe tutegeka bulamu bwabwe buddako n'okuteekateeka abaana naki okunteeka z'okuziika zaddi kuziika kwa kati okuziika kwa nkya tugenda kuziika nkya ku lwomukaaga essaawa munaana tugenda kuziika nkya ku lwomukaaga essaawa munaana tulowooza nti kubanga omuntu oyo bagudde mazzi tubantu batwagala omuwanvu yakakaseera abantu olw'abantu engeri gye bali bamwagalamu naki bamulabe naye olw'okuba nti wa mazzi aba teetaaga kulwawo so batuwadde amagezi nti ayina kuzikibwa mangu so abantu simanyi ba funeral service kye banaakola simanyi bategeekateegeka kye banaakola babateekateeka abagenzi mulago mukwano guli basubira okujja ne bamubabera abantu basubira mutufu abantu batusubira wano bajja kuba banji ddala neche tulina kati wano tulabanga ekitamalira ddala ababodaboda bagambye bafiriddwa omusajja ekyalo kino kyasanyalala bwe bawulira amawulira ago kubanga bonna ng'ekintu babadde bamwagala
era abajja wano ku mukolo nkulakubulidde nti meeting abajibera mu 2005 ate nga baako kyalo kwokka mbaga ya muntu namba n'okusingawo naye nga bamwaka kati abantu abo mukwano gumanyi bajja kugumulaga paka ku saawa esembayo kubanga naye abadde abaagala atenga muntu wa once down to earth abera nabo bajja kuno ku kyalo abantu badolooza nti omuntu alina sente ngezo kubanga manyi abadde omukuze mubadde mubalanga bilionia sente z'abadde alina so kati abantu ngaabo ngayabadde bajja ku kyalo abadde abera once ddala down to us nabera nabo kati abantu n'omwagale sente ezo zonna babalooza nti abagaga beeraga anti yes tayogera n'abantu ku kyalo yes omuntu bwe yandilowoozezza naye olwekyo kye nkulaze nti abadde wansi nnyo mu bantu era bwajja tubeerewo naye wane waka ngamuvugako nagenda mu kyalo n'atambuza ku bigere n'alambula ku bantu n'akola atya n'ababuuza n'abeera nabo n'alya nabo naki kati ng'abantu ng'ali nabo wansi ddala so abantu abo mmanyi bajja kumulaga omukwano mpaka ku saawa esembayo okutawo okwerekera omubiri gw'omugenzi kubeere bulungi n'enteekateeka zitambule bulungi amina sebo eri famire n'abaana kyemmanyi era akatambi kano bali kalaba kalisigalayo bwe ng'abadde second man w'omwami bugambo ki bwoyinza okulekera famire okubaluŋŋamya maama abaana basigaddewo nga nsookera ddala ne famire famire maama n'abaana ekisookera ddala njagala kubaggumya ekiseera kituuse kyebadde batasuubira kubanga badde balowooza nti banaabeera ne taata akaseera akakubaba akule bazeeyuke aze abeere mukadde bamuyambeko bakule naki naye katonda ateeseteese ekirala so ekisookera ddala balina okuguma n'okumanya nti nno ekyo katonda kyaleese n'omukyala yennyini alina okumanya nti katonda kyaleese mutuufu y'omukyala yaguma kubanga bwembadde njogera naye ng'olaba nti mugumu agumye nti amanye nti katonda aleese ekyo then tulina okulaba te siteepu eddako ekyokubiri ekyenjagala okwongera okukuutira abaana abo nti taata waabwe abadde musajja w'abantu ddala down to earth era ng'ajja ku kyalo nga bwe nkubuulidde so nabo bennyini balina okukoppa ebya taata babeere nga bakkakkamu babeere n'abantu batambule nabo kubanga abantu baano ku nkomerero kati guno omukolo gwe tugenda ogw'okuziika abantu be bagenda ogukola ab'oku kitundu ojja kulaba basonze sente naki nze muwanika ndi mukunganya sente zibaleeta dadada era tutoli mu lukiiko kumpi sente ezikola ebyo byonna byonna bazimpadde dda so abantu abo bazira kuba nti kitaawe abadde abaagala abeera nabo kati nabo abaana abo balina okuba n'omukwano ogwokwagala abantu basemberera abantu tebabatya of course abaana bamini tebabadde muno kuba batuuze beeri kati ebyokuyiga ebyeno nabyo babadde bayiga buyige bagiyige ate batandika okubeera n'abantu of course eri kalica ndala neeno ndala naye manyi bajja genda bagiyiga mpola lwe baalibanga bazze eno babeere n'abantu nga kitaabwe bwabadde ate n'eri gye babeera okwongera okubeera n'abantu ate ekyokusatu kyendowooza nti nakyo kikulu nnyo okusigala nga baagala famire eno mwami kakoza mwe yazaalibwa kubanga wano waliwo ennyumba enkadde era ennyumba eyeriwo amakaago yeyagazimba kojja kakoza mujja kugiraba yagazimba naye yagazimba kubanga abakulu bano bajjajjaabo benkugambye bakuzeeki kati bali myaka 72 mu bufumbo obutukuvu be baamukuza ne bamwagala nnyo kati abantu abo bafamire eno abaana abo oba n'omukyala naki balina okusigazaawo omukwano ogwo ogwagala abantu abo kubanga naye bw'abadde ajja abadde abalaga nti abantu bano bantu beddala be bamussa waali singa sibbo singa taliawo kati basigale n'omukwano ogwo naye bali abakuze baleme kwerabira eno balina okumanya nti wano we basibuka we bazaalibwa bayongere okuyamba okusigala n'okuteekateeka famire n'okugiyamba kuba kakooza abadde mpagi Luwaga kati mpagi eyo bw'evaawo bamuzeeyi basigala nga basigadde mu bbanga kubanga tuba tulowooza nti wabeerewo abadde atuuka ffe tutasobola kutuuka kubanga nsambya buli kaseera ddwaliro nsambya naki naye nga yeeyo ayiwawo omubiri ffe abatono nga tusobola kukola ki kati abantu abo okusigala nga bambi bakyalina obulamu oba oliawo ne basengaabwe abanaasi kuba bajjajjaabwe abasajja baavaawo naye kati wasigalawo bajjajja jjajja abakyala kubanga bakojjange baafa bamama be baliwo so kati abantu abo nabo n'okusigala nga batambula nabo
bano bajjajja omukulu ajja kuvaawo mwami n'omukyala naye bano oluusi basigalewo nga beetaagana bo okwongera okufuna omuntu abasitumira gisitudde baleme kusigala mu nnaku eyo bafune omuntu omubuzibuzi asigala nga babudaabuda n'okusigala naye balina kisuubira mu bo abaana okay ffenna tusobola okukola ekiriwo naye oba oliawo ate bo webagattako bebabasobodde okubako kyebagattako kyekisingako Ekyalo kino bakiyita ng'omuluka baguyita golo mawokota. Omuluka gwe golo esaza lye mawokota. Kati abantu bakiteekako golo mawokota. Naye ng'omuluka kati wano tutudde wano ekyalo kino bakiyita Bukasa. Bukasa kiri mu muluka gwe golo egombola ya Nkozi. Gombola ya Nkozi. Yes, gombola ya Nkozi esaza lya Ssaabasajja Kabaka lya Mawokota. District MPG. Kyekyo. Sebo naffe tweyanze nnyo Amina sebo, tweyanziza nnyo. Amina sebo. Kale, omwami gwe twogeddeko naye tubadde bamukisa nnyo okusangawo omwami Eyali BestMan w'omukulu ku mukolo ogwo n'atulambika bulungi. Entegeka nga bw'olaba wano be bategeka wano. Motoka zireese butebe, tenti ziteekebwawo, tugenda kugenda kweri we basima entaana. Enteekateeka weeziri zigitambula bulungi bukwaku. Tovaako buli kimu tujja kuba tukikuweereza nga bwe kino okuba nga tukikuweereza mu mbeera yonna. Kyanaku nnyo, kyanaku ddala ddala famire n'abenganda Omukama Katonda bagumye. Nze Divosh Matovu ntambudde ne mwana mulenzi Lawrence ku kamera yagezaako kikwasaganya mpola mpola. Kyonokola kimu kusubscribinga mbeere bulungi mwera.